awo kakati ndoza tubatwaleko munda tubatwale mu performance alien skin nayagadde ekisooka by the way ekifo kyo kyajjudde it was filled to capacity nga bayimiridde buyimirizi mu VIP nga nayo bayimiridde buyimirizi nga kyafusedde ekirasha yajjudde nnyo naye njagala okwebaza Abitex mwebale okusobola okumaintaininga n'ocontaininga embeera abantu abo n'abantu bana bambi mwebale n'okuba ne discipline abantu abangi tebatera kufugika naye mwebale kukitegeera embeera n'esigalanga bwe kuba abantu babadde omuyayi bw'asalawo asalawo babadde bangi naye bambi mwebale discipline yadde ennungi nnyo pozi ze gunagifunya ate kubana abaana abadde bali ku stage awo nga bwe kaseera beesindika balwana omwana yakubye bawunsa ate nategeere ndi bawunsa bamukubye we bamukubye ekikondo teyazzeeyo olimba bawunsa kika kyoyo yategedde nsi yateeka nti alina akanyama wamaanyi omwana yamukubye bawunsa waggulu bawunsa n'atunula ekyemmanga champion gudu olaba alien skin yambadde nga Idi Amin abeerawo ku kiddo kozi yakulira eggaali naye omanyi buli kintu kyonna omuntu ali mu bino ebintu kyalwanira kuba wakabi flo olunaku lwogenda ku stage n'owulira abantu nga bakubira enduulu newezibanga ego zo ziri luddawa newezibanga kinala bya alien skin ng'abuuka naye kati nga kivuddeyo eri mu character nga kifuuse personal nga agamba nzaani mutabani waani yenna aleese abantu abangi bati nga n'abalala yabalesebwe olube yayiseemu so it was nice kyade kyanjawulo sooka otuwe alien nga ajja ku stage This is
Gwe nasanze awo nga asusudde omutwalo gwe newo okutula wakoze eki mbuga naye nga muzzemu bwina agamba kati mu Uganda bwe oyagala okukola ssente gwe teekamu empalana bannayuganda twagala nnyo mpalanira babukire tokose mu nnaku nnya bannayuganda bajjuza Freedom City ne tutusaawo ne batusobola otwala ku front page nejjula omwana yaliyo n'alanga omwana yali awe n'alanga omwezi mulamba abaana abo baagaana okujja owange ne bagaanira nno ddala namuyiseeko mukazi wattunga ayambuka ogenda obayimbira ne ngamba nzi bannaye zino entonde ezankula sijjaayo wabula kati nga kiguddeko gwe ngamba ba Freedom City engeri gye baagaana okujja nange sijja bayimbirako naye katonda naŋŋaana obuyimbi kale tusale